Kazege muganda wange Morris Muchibi okyali ku BBS Telefina ey'obwakabaka bwa Buganda program zukuka nga Morris Muchibi bakutegeezezza tuli wano ku ssomero erya Makerere College School nga olunaku lwairo era tuzze ku nteekateeka y'emu nga bw'omanyi egenda mu maaso ate ey'emisinde egy'amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka wa Buganda ebbugumu lyeyongedde n'abaana b'amasomero bagambye nti naffe tuteekwa okuba nga twenyigira mu nteekateeka eno ensonga lwaki olunaku olwaleero tubukeereza nkokola ate okujja ku ssomero lino okulaba nga nabo benyigira mu nteekateeka egenda mu maaso. Emisinde gya ku lunaku lwa Sande lunaku wasigadde embale bubazi nga bw'olaba wano tuli ku ssomero wano naye ng'abaana basanyufu ekigenze ewala basanyuse nnyo okulaba ku BBS Telefina ate nga mu ngeri y'emu era basanyuse nnyo okulaba nti nabo bagenda kubanga benyigira mu nteekateeka y'emisinde egitegekeddwa okujjukira emyaka 64 egya Ssaabasajja Kabaka egy'obuto wakati mu kabuufube ow'okunoonya ensimbi ez'okulwanyisa ekirwadde ekya Scorsese wano mu ggwanga erya Uganda. Tuzze okulaba nga bano nabo benyigira mu nteekateeka eno nga bagula emijoozi era nga abakulira essomero lino bangi bavuddeyo okulaba nti nabo bajja abayizi bakyali wano bavudde baagala okuba nga ate balagako ku bitone byabwe eby'engeri ezitali zimu mu kuyimba mu kuzannya n'ebirala bingi ddala era nga kyolira bye bigenda mu maaso kaseera kano nga baagadde okukikola nga BBS Telefina weeri okulabika nti ate balabwa ensi yonna okutwaliza awamu. Tulina minisita wa Ssaabasajja Henry Ssekabembe Kiberu era agenda kuba nga atwegattako akaseera konna akyali mu ofiisi n'abakulu bakyalina ensonga ze bamaliriza naye ng'ekisaawa yonna agenda kuba nga atwegattako okujja ate okukola okukwasa ab'essomero lino emijoozi emiyitirivu ennyo gye baguze okuba nti benyigira mu nteekateeka ey'emisinde egy'amazaalibwa ga Ssaabasajja. Nga nakutegeezezza okuva ddala olunaku olw'eggulo nti tugenda tutambula mu bitundu ebitali bimu amakampuni ebitongole abantu ssekinnoomu bangi beeyongedde okuba nga bagula emijoozi gino n'olwekyo kiba kitegeeza nti omulanga gwa Ssaabasajja gwanukuddwa bulungi nnyo ddala ate ku mulundi guno ab'essomero lino ne bagamba nti kabenyigire ate mu nteekateeka y'emu. Mu ddakiika ntono nnyo ddala ate minisita Henry Ssekabembe Kiberu agenda kuba nga abakwasa emijoozi gyabwe gye baguze okwenyigira mu nteekateeka eno era nga bwe ntunulamu ndaba nga abaana abamu bo batandise dde okuba nga beenaanika emijoozi gino batandise okubagabira egyabwe era nga bategeezezza nti abayizi abasinga obungi bagenda kuba abenyigira buteedevu mu misinde gino kubanga ekyo kya bulamu bwabwe kikulu nnyo eri obulamu bwabwe ate nga bajja kuba bawagidde n'omulanga gwa Ssaabasajja ogw'okulwanyisa ekirwadde kino ekya Fistula. Olunaku lwayo tusuubira ate okuba nga tweyongera ne mu bitundu ebirala bingi okulaba nti twenyigira mu nteekateeka y'emu ey'okugula emijoozi era nga wano tutandikidde olunaku olwaleero tutandikidde ku ssomero abayizi bavuddeyo nabo okuba nga bagula emijoozi benyigira mu nteekateeka eno n'olwekyo abatannaba kubanga mweyigira mu kaweefube ono ndowooza abayizi mubalaba batandise okuba nga banyuma mu mijoozi gino egy'emisinde era ku lunaku olw'Essande bonna bategeezeza nti baagala kubeerayo babeere nga beetaba butereevu nnyo mu nteekateeka ate etegekeddwa ey'emisinde egy'amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Bwekityo bikiri yonna akaseera katono nnyo tulinda minisita Henry Ssekabembe Kiberu okujja ate okubakwasa emijoozi gyabwe mu butongole ate oluvannyuma tujja kuba nga twolekera ne mu bitundu ebirala abagenda okugula emijoozi ab'enjawulo muli amakampuni ebitongole kwoteeka n'abantu ssekinnoomu abavuddeyo okuba nga ate benyigira mu kaweefube ono n'olwekyo gwe atannaba kuba nga ogula omujoozi gwo akaseera kakugwako kubanga bwe natunuddako mu sitoowa nalabye nga ate gyeyongedde okuba nga gikendeera abantu bangi abagyetaaga okuviira ddala ku makya tugenze okuva ku masengere nawali ku Bulange ng'abantu bajjudde dda banonya emijoozi. Naawe yagala okuba nga weekebeza ekirwadde ekya Scorsese omukisa ogwo gukyali ogukyagenda mu maaso osobola okugenda wali mu bimuli bya Bulange Emmengo kati batandise okutuukira ddala ku ssaawa zibeera 12 ez'akawungeezi babeerawo nga bakebera omuntu yenna abayagala okumanya wayimiridde ku kirwadde kino ekya Scorsese. Ssaabasajja era omulanga guno yagutaddewo naga nti buli muntu yenna alina okumanya bwayimiridde ku bulwadde buno bwa Scorsese okulaba ate engeri gy'oyinza okubwekuumamu wamu n'okubwerinda. Naye ku lunaku lwennyini olw'Essande ng'emisinde gisimbulwa
era wajja kubeerawo olusiisira olw'okuwekebeza n'olwekyo bwebanga ozza okudduka funayo eddakiika ntono nnyo ogende weekebeze kubanga kitwala eddakiika 5 nga bakuwadde results n'omanya oba olina obutofaali obwo oba oleeta ekirwadde ekya sickle cells oba tolina ate nga kyandibadde kyamagezi nnyo n'ojja n'omwagalwawo oba n'ojja n'omukyala oba gwe ateekateeka okubanga ogenda mu kikolo kyo oba ofumbirwa oba nga owasa n'ojja n'omwagalwawo nemwekebeza nemanya wa we muyimiridde nammwe abafumbo nojja ne taata w'abaana nojja ne maama w'abaana nemwekebeza nemumanya wa omuyimiridde ate ku kirwadde kino ekya sickle cells n'omwana omuto omwana osobola okumuleeta ate naye n'abeera nga akeberebwa n'olwekyo enteekateeka eno tugijjumbire era tugyenyigiremu tusobole okuba nga ate twanukula bulungi nnyo omulanga gwa Ssaabasajja mu kaseera kano kennyini wenjogerera nga minisita Henry Ssekabembe Kiberu ajja agenda kubanga akola omukolo ogw'okukwasa emijoozi abakulira essomero lino ate era bongera okugikwasa abayizi abalala b'enjawulo abagenda okubanga beetaba mu misinde ate egy'omwaka guno egy'okujjukira amazaalibwa ga baffe Ssaabasajja Kabaka owa Buganda ag'emyaka 64 egy'obuto ebbugumu nga bonna kutegeeza nti lyeyongedde yonna yonna gye tuyise mu makubo bwe balabako ku BBS bamubuuza mujoozi yonna we tuyita batubuuza emijoozi giriwa mu mmotoka mulimu emijoozi kiba kitegeeza nti ate ku mulundi guno gwatagenda kwenyigira mu misinde gino ogenda kuba ng'osuubwa bingi ddala mu kaseera kano minisita Henry Ssekabembe Kiberu minisita wa Ssaabasajja amaze okutuuka ow'ekitiibwa amaze okutuuka era ng'agenda kuba nga akola omukolo ogw'okukwasa abayizi emijoozi gye baguze n'abamasomero amalala batannaba kubanga bavaayo okubanga benyigira mu kaweefube ono akadde kakyaliyo tukyalinawo olunaku olwaleero tukyalinawo olunaku olw'enkya n'olwekyo osobola okubanga bakozesa akadde kano okubeera nti nabo benyigira butereevu nnyo mu nteekateeka efaananako bwetyo katulindirire ate minisita omukolo ogwa minisita okukwasa ab'essomero lino emijoozi gino era nga olunaku olwaleero wano wetutandikidde ku ssomero erya Makerere College School okugenda wetutandikidde okulaba nti twongera akaweefube twongera okubunyisa akaweefube okwenyigira mu misinde egy'omulundi guno tubeere nga tuddukira omulanga gwa Ssaabasajja olunaku olw'eggulo njagala okujjukizawo katono nnyo nti twabaddeko ku kitebe ate ekya minisitule y'ebyobulamu gavumenti neewaayo okusiima kwayo eri obwakabaka bwa Buganda okuteekawo kye bayise awareness eri ekirwadde kino ekya sickle cells kwoteeka n'ekirwadde ekya fistula nti obwakabaka bwa Buganda buyambye nnyo gavumenti eya wakati okutuuka ku bantu aba wansi okubatuusaako obubaka buno kati eno yemu ku nteekateeka nti obwakabaka butuuse ne mu masomero ne butuusaayo enteekateeka efaananako bweti ey'omulanga gwa Ssaabasajja ogw'okulwanyisa ebirwadde nga bino ekya sickle cells kwoteeka n'ebirwadde ebirala ati emu ku nteekateeka eno nti omulanga guno gutuuse ne mu bayizi ab'amasomero wansi nabo abakule nga bamanyi nti balina obuvunaanyizibwa bunene nnyo ddala okwenyigira mu kaweefube ono okulwanyisa ebirwadde ate ebifaananako bwe biti kyetuliko wano olunaku olwaleero Makerere College School erisangibwa wano e Makerere okulaba nti abayizi bano nabo benyigira butereevu nnyo mu kaweefube ono ow'okudduka emisinde gy'amazaalibwa ate ne kaweefube ow'okulaba nti tulwanyisa ekirwadde kino njagala okujjukiza gwe muganda wange atannaba kubanga ogula omujoozi nti omujoozi gwashinyisa omutwalo gumu gwokka gw'owaayo naye nga ssente zino zezimu ku ezo eziri mu kuŋŋaanyizibwa okuweebwayo eri kaweefube ono okulwanyisa ekirwadde ekya sickle cells n'olwekyo omutwalo ogwo gw'owaayo gubeera munene nnyo era guba mukulu nnyo oba okoze kinene nnyo okudduukirira omulanga gwa Ssaabasajja n'okuyambako gavumenti okulwanyisa ate ekirwadde kino kya sickle cells mu kaseera kano tunaatera okuba nga ate tutandika omukolo mu butongole ogw'okukwasa emijoozi ab'essomero lino erya Makerere College School era nga mu kaseera kano omukulu w'essomero lino ali mu kwogerako ng'aliwo mu ne minisita wa Ssaabasajja Oweekitiibwa Henry Ssekabembe Kiberu azze okukwasa ab'essomero lino emijoozi gyabwe gye baguze mu butongole
era nga bw'okimanyi nti baminisita bassaabasajja ennaku zino batambula mu bitongole ebyenjawulo kwoteeka n'amakampuni agatali gamu n'eri abantu ba ssekinnoomu nga bagenda batuusaayo emijoozi gino okugibakwasa mu butongole. Abantu bangi bavuddeyo, abalala bajja wali mu Bulange Mmengo ku mbuga y'Obwakabaka ne baggulira awo emijoozi gyabwe, era nga okubeera ddala sabbiiti eno we yatandika mubadde mubalaba nga bali mu ofiisi ez'enjawulo nga bazze okuba nga bagula emijoozi gyabwe egy'enjawulo. Mu kaseera kano omukulu w'essomero yali mu kwogera era nga agezaako okulambulula lwaki bavuddeyo kwenyigira mu nteekateeka eno ey'okugula emijoozi wano aba Makerere College School. Njagala kubembe nga ntuuka waali ate abeere nga owuliriza emu ku bigambo bye byabuulira abayizi na lwaki bavuddeyo kwenyigira mu kaweefube ono ow'okugula emijoozi egy'emisinde egy'amazaalibwa ga Kabaka owa Buganda. Oluvannyuma tujja kugenda wa minisita ng'abakwasa butereevu emijoozi gyabwe gye baguze, ate tubeere nga tweyongerayo. Exams are running for 2 weeks. Okutegeezeza nti omusasi waffe Gerald Katumba butereevu ali wali ku Makerere College era nga owekitiibwa Henry Ssekabembe Kiberu, minisita w'Obwakabaka buno ow'ebyemizannyo, abavubuka awamu n'okwewumuza ng'asinkanye ate abakulira essomero lino wamu n'abayizi nga abakwasa emijoozi egigenda okukozesebwa mu misinde olunaku olwa Sande, ennaku z'omwezi 7. Kuli essomero lino agenda maaso n'okwogerako n'abayizi era okubateekateeka obulungi, ate era abanga n'abaana abava okwenanika emijoozi nabo basembedde okumpi awo katuuti okuba nti boolesa n'okulaga obukakafu nti bo enteekateeka eno ey'emisinde bagenda kugibeeramu bulungi nnyo, ate era n'okusikiriza bannaabo abalala tannawo kubanga bafuna omukisa guno n'amasomero amalala g'enjawulo nago okubanga geetaba mu nteekateeka eno. Njagala okujjukiza nti twategeeza ab'amasomero ag'enjawulo okuba nti geewandiisa naddala ago agandyagadde okubanga geetaba mu misinde gino okukola enteekateeka ey'okwewandiisa era agagajja tubadde tutambulako nnyo gye gali nga tugenda maaso n'okubakwasa emijoozi gyabwe. Emisinde gino gigenda kubeeramu ba musayi muto bangi olw'ensonga nti Obwakabaka butunulira nnyo omwana omuto, omuvubuka omuto, kuba tukimanyi nti nno emiti emito gye gigumiza ekibira, era mu nteekateeka eno tugenda maaso n'okuwulira bakadde baffe ebigambo bye boogera nga bateekateeka abaana bano, ate era ne minisita awaayo emijoozi eri bannaffe aba Makerere College School. Katukuze butereevu owulira eddoboozi nga enteekateeka bwegenda mu maaso. We are here this morning in a special way to launch the Kabaka Birthday Run 2019 in the fight against sickle cells. Makerere College School has been supporting the cause. This is the 3rd edition. And I want to appreciate the Kabaka government for the work and the support to work with Makerere College School in the fight against sickle cells. The Kabaka Birthday Run is not only going to support the Kingdom of Buganda, but also to support the sickle cells, people who are dying because of sickle cells. We are participating in this run this year, 2019, and when we run, there are a lot of health benefits through running. The heart is protected. We are also going to strengthen our muscles. We are also going to have improvement in our mental health. I now turn to the other language. Sebo Owekitiibwa Ssekabembe Henry Kiberu, Minister wa Buganda, tusanyuse nnyo okulaba mu kitundu kino. Ngaba Makerere College School, kulwa Buganda Government, kulwa Makerere College School Board of Governors, PTA, n'abayizi n'abasomesa, tuli basanyufu nnyo okwenyigira mu mikolo nga gino, nga twettanira nnyo okuyamba abantu abali mu buzibu bwa sickle cells, era sebo ng'essomero abayizi n'abaana abayizi n'abasomesa
tukutte mu ggwanika ly'essomero tugenda kuwaayo miliyoni 3 nga tulwana okulwanyisa obulwadde buno tusobole okuba nga tuyamba abantu abali mu buzibu. Era ssebo nsaba okukutegeeza nti nange nzennyini nja kudduka n'abayizi bano tubeere nga twenyigira mu mukolo guno. Olw'essomero lino lya Makerere College School, nze Muyingo Martin, headmaster, era ssebo Ssaabasajja wangaale. Ssebo w'ekitiibwa Henry Ssekabembe, kino kye kiseera kye tukuwadde oyogereko eri abayizi n'abasomesa. Weebale nnyo, weebalire ddala. A very good morning, students of Makerere College School. Mr. Headmaster, administration, management, students, and all the students of this great school, a traditional school, of a first-class traditional school. I'm exceedingly humbled to stand before you as a humble servant of the King of Buganda. I bring you special greetings from the Katikkiro of Buganda and the entire Kingdom Cabinet. I stand before you in absolute affirmation of our school motto, being known by works and only good works, to be more explicit. So it is within that school motto of yours that I stand before you, one of the best school mottos I've come to know and understand. If somebody are known by good works, sympathy, generosity, love, compassion, and empathy must be the most important values in your life. Impliedly, this is why I'm here, to thank you. You have stood firmly with the Kingdom of Buganda in this particular area of corporate social responsibility for 6 years now. Three years were dedicated fully in the fight. You not only contributed money, but physically Makerere College School was represented in all the activities which were done. This is the third edition of the fight against sickle cell. You have again decided to stand with us by contributing 3 million shillings. How do I thank you? Young people, if we are to turn around this country and have a better society, this is the best way to go. We must always be willing to lend a hand and serve above self by assisting those people in critical need. I want to remind you that in a free country, if we can't treat the men who are poor, we can hardly be in position to save the most privileged few. Therefore, that's why I want to thank you. I want to thank and encourage you to grow up with that spirit if we are to have a better society. Mr. Muyingo, our very own, who happens to be the teacher of this great school, and management and administration, teaching staff, would like to thank you very much as a kingdom. I want to commit, on behalf of the kingdom, to continue working closely with you via sports and other kingdom programs to better humanity. Thank you, and thank you. Sebo omukulu w'essomero lino bigambo bitono nnyo, nzikiriza nkutuuseko okulamusa okutongole n'abaana n'abayizi n'abantu bonna abasomerako mu ssomero lino. Ng'olwaleero olw'ebirungi bye muzze kukolera Obwakabaka, TV ya Ssaabasajja Kabaka eri wano eya BBS ngeze okubakwata era muli live mu studio ya BBS nga bazze okubakwata okubeebaza okumanya obukulu bwa mmoto essomero lyammwe nti fuba bulijjo omanyibwe olw'ebirungi ebyo by'okola ebigasa abantu. Mu birungi bino mulimu okusaasira abo abalina obuzibu,
mulimu okuyamba abalina obwetaavu, mulina okuba n'ekisa ekyannamaddala, mulimu okugaba ng'owaayo ekyo ky'osobola. Mu myaka gyammwe emimpi wansi w'obukulembeze bwammwe tutambudde nammwe emyaka 6 ng'obwakabaka nga tulwanyisa endwadde enzibu. Twatandika ne fistula, kakati tuyimiridde nammwe Makerere College School nga tulwanyisa Nalubiri, mu Luganda mu Luzungu ye sickle cell. Twagala okubeebaza ennyo nnyini ddala olw'omutima ogwo. Munzikirize mbakubirize ku lw'obwakabaka mukule bwe mutyo. Bwe tunaaba tunaakyusa eggwanga lino ne tubalekera eggwanga eryeyagaza eriyina ekitiibwa nga mmwe abaana baalu n'abaana bwe mwe munaazaala nga basobola okutambula nga beeyagala, tulina okuyamba abo abalina obwetaavu. Njagala obbakubiriza nga maliriza, mufube okwekebeza sickle cell nga mukyali bato. Kijja bbawo omukisa bwe munajja mukula mu maaso eyo nga mutuuse ku kiseera ekola families. Kijja bbawo omukisa okukebeza bannammwe muli bamufunye musobole okuzaala abaana abalamu. Ekyo kikulu nnyo. Siina buzibu bwonna. Tusobola okukola enteekateeka obukulembeze bw'essomero buba bukkiriza ne tujja wano kubanga ebintu mubiguze ne tubakeberera na bwereere. Nziramu okwebaza ssebo omukulu w'essomero, neebaza obukulembeze bwonna bw'otambuza n'ab'essomero eno. Mutuweesezza ekitiibwa. Gano ge gamu ku masomero gaffe gakaasangaawo agakyakuumye ennono n'ekitiibwa eky'okugunjula abaana b'eggwanga lino nga buli lw'oyingira osangamu essomero. Si baana bwana naye osanga essomero erina values. Once again, I want to thank you students for listening to me. I want to encourage you on the 7th of this month. Please stand up massively in Lubiri to be flagged off by none other than His Majesty Kabaka. For God and my country, I thank you. Thank you so much, the Uganda government. Sabasajja Kabaka awangale. Awangale Sabasajja. Let's stand at attention and sing our school anthem. What a moment to remember in this fellowship, good and bright. Let us then all sing together, praising God on high. Let's make one thing for whatever on the path to seek treasure. But what a joy beyond all measure to be known by words and only good words. Ebiterevu ekyali ku BBS Telefayina ey'Obwakabaka bwa Buganda. Tuli wano ku ssomero erya Makerere College School nga bavuddeyo nabo ne beenyigira mu nteekateeka y'emisinde era nga bagudde ddala emijoozi gya bukadde 3 mu kabufube olw'okulabika nti ate nabo babeera ekimu ku bitundu eby'okudduukirira nti omulanga gwa Ssaabasajja ogw'okulwanyisa ekirwadde ekya sickle cell mu kaseera kano. Era nga bw'owulidde Minisita Henry Kiberu Ssekabembe bw'ategeezezza nti lino lyerimu ku masomero agaze gatambula ne Obwakabaka bwa Buganda mu nteekateeka ez'enjawulo era nga ne ku mulundi guno ensonga lwaki basazeewo okuba nti beenyigira mu ate mu kaweefube ono ow'emisinde egy'omwaka guno 2019. Omulabi wa BBS Telefayina njagala okuba nga nkujjukiza nti ab'essomero lino erya Makerere College School bagulidde ddala emijoozi gya bukadde 3 era nga Minisita Henry Kiberu Ssekabembe yabaddewo okubakwasa emijoozi gino mu butongole era ne beeyama okubaayo mu bungi ku lunaku olw'Essande mu misinde gino okugyetabamu obutereevu ennyo era nga bategeeza nti bakwongera n'okwetaba mu nteekateeka ezitali zimu zonna Obwakabaka bwa Buganda bwe zitaddewo okulabika nti bukolerera abantu baabwo. Ow'ekitiibwa Minisita bw'atyo
akubiriza abaana abali mu masomero okugenda okwekebeza obulwadde buno obwa sickle cell nabo bamanye wawe bayimiridde kireme kubeera nti ky'abantu bakulu bokka naye n'abaana b'amasomero basobola bulungi okukyenyigiramu era nga mu kiseera kino ategeeza nti bwebanga bakoze enteekateeka basobola n'okuba nga bajja ku masomero ne babakebera ku bwereere kubanga Ssaabasajja ayagala abaana abalamu. Bwe lityo ebbugumu mu kweteekerateekera emisinde egy'amazaalibwa ga Ssaabasajja bwe lityo bwe liri. Tubadde wano ku ssomero erya Makerere College School. Bavuddeyo ne bakwata mu ndyanga ne bawaayo obukadde 3 ne bagula emijoozi okwenyigira mu nteekateeka ey'emisinde ate ku lunaku olw'Essande. Abayizi basanyufu ekigenze ewala buli omu bali mu kumukwasa mujoozi gwe buli omu bali mu kumukwasa mujoozi nga bagenda bali mu kugigaana bajambadde n'okujambala aga nti ate bajja kulinda lunaku lwa Sande olw'Essande lunaabasangayo nga bamaze dde okwambala. Kale kanzireke wa muganda wange Morris Mukibi mu studio bw'aba ayinayo ekibuuzo. Gerard Katumba, Morris Mukibi, ndowooza ozze muno jjukira kwata mpola primary school wali e Kasanda embeera bwe yabeeranga ku assembly. Simanyi oba neyammwe yabeeranga bwetyo ng'ebbugumu liba lingi nga bwe libadde Makerere College School. Muganda wange Morris Mukibi, ffe kwata mpola primary school twabeeranga ku assembly kyenzi jjukira nti tekwabulangako miggo. Buli assembly yali yanga ya kibooko. Abatanaaba, abatasanirira, abatakola ki. Naye nga naffe twabeeranga n'ebbugumu eryaffe. N'oluzungu lwa emisinde twaddukanga naye nga twaddukiranga mu bigere. Ate ng'olina okuddukira ku mayinja tukayita akasaawa akakataka. Naye twadduka era twenyigiranga mu buli nteekateeka yonna eyateekebwangawo ne bwe yabeeranga ey'Obwakabaka bwa Buganda bwe yabeeranga ey'abantu ba Ssekinoomu nga bwe bagitaddewo twajenyigirangamu. Era kinsanyusiza nnyo okulaba abayizi bano nga nabo babadde kyoyinza okuyita mu Lungereza excited okwenyigira mu misinde gino era nga buli omu ali mu kwesunga ku lunaku olw'Essande okubeera we bagamba nti bagenda kutulaga ttaaki obwedda bwe baŋŋamba abantu abakulu bagenda kutulaga ttaaki. Waliko ko omukulembeze bw'essomero era mu kyalo eyo e Kasanda olabye abakulembera amasomero bwe babeera embeera bw'ebeera? Ekyamazima kino kyakuyiga kinene nnyo era nange nfunyemu ekyokuyiga ekinene olw'okubeera nga bw'omanyi nti ebirooto by'omuntu tebiggwayo oba oliawo tomanyi ekirooto kiyinza okubaawo nti mu biseera era ebijja noddayo nyinza okuba nga oba nkulembera essomero naye nfunye ekyokuyiga kinene nnyo kyenjize wano ku Makerere College School olw'enteekateeka yaabwe nnungi, administration yaabwe nnungi nnyo, abayizi balungi nnyo, balina empisa, bantu bali organized bulungi nnyo kubanga buli kimu kyonna kyonna tukikoze mu ngeri eri organized obulungi nnyo. N'olwekyo kyakuyiga kinene nnyo kyevu olaba nti ne minisita ow'ekitiibwa abadde ayogera agambye nti essomero lino lyerimu ku ago agakyatambulira ku musingi oba ku mulamwa omulungi ddala okulabika nti ate gasomesa bulungi abayizi nti bw'otuuka wano ku Makerere College School tosangawo ate bayizi bokka wabula osanga essomero lyennyini. Nange Morris Mukibi sisobola kuva waggulu nga soogeddeeko na mukulu wa ssomero lino abeeko obugambo bwayongera okutubuulira oba okutusuulayo lwaki bavudde okwenyigira mu nteekateeka eno ey'okulabika nti ate nabo baguze emijoozi okwenyigira mu misinde egy'amazaalibwa ga Ssaabasajja okulabika nti tutambulira wamu ffenna. Kanjogeremu n'omukulu w'essomero Morris Mukibi ayongere okuba nga atubuuliramu awamu n'okutulambululira lwaki bavuddeyo okwenyigira mu nteekateeka eno na lwaki basikiriza abayizi baabwe okubanga benyigira mu misinde egy'amazaalibwa ga lwaki obuulire eggwanga lwaki muvuddeyo okwenyigira mu nteekateeka eno era lwaki musikiriza n'abayizi okulabika kubandabye emijoozi gigyo mugigabye abayizi basanyufu buli omu atutte omujoozi gwamu bajambadde bagambye olw'Essande lunaatusangayo ffe nga twamaze dde okunyuma. Sebo nze Muyingo Martin, headmaster Makerere College School. Ffe nga Makerere College School tulowooza nti okwenyigira mu nsonga eno twagala okuyamba community n'abantu b'eggwanga okubeera nga bali balamu ebbanga lyonna. Tulowooza nti bwe tunakwatira wamu nga tuteeka ensonga eno mu baana tulowooza nti bajja kukula nga bamanyi nti okuyamba abantu abali wabweru w'ennyumba zaabwe kya mugaso nnyo kubanga kye kiyinza okuleeta abantu baffe mu ggwanga okubeera nga balamu. Tukikoze wano kubanga abaana bano be bajja okubeera abakulembeze b'eggwanga lino gye bujja. Ensonga lwaki onyigidde mu nsonga eno okubalaga nti bwe tuwaayo akatono ke tulina ne tuyamba abali mu bwetaavu kijja kutuyamba okulwanyisa endwadde zino
erizibonyaabonyezza abantu baffe mu Buganda. Oba oli awo kyongere n'okutumbula embeera y'obulamu mu nsi. Bigambo ki by'oyinza okusibirira abantu ba Ssaabasajja bonna naddala ku nteekateeka y'olunaku olw'Essande? Nkubiriza abasajja n'abaami aba Buganda n'abaana n'abantu b'ensi eno okwettanira nnyo mu Kabaka Birthday Run ya 2019 ku Sunday. Ekyokwatira wamu ne woba owaddeyo katono. Ffenna bwe tukuŋŋaanya ettaffaali ne twongera ku nsonga ya Buganda gyetandise mu lutalo olw'okulwanyisa obulwadde buno. Obulwadde buno tujja bulwanyisa mu Uganda era bujja kuggwaawo. N'olwekyo nkubiriza abantu bonna mu Uganda balwane, benyigire mu nsonga eno, bawayo ssente, bagule kiiti, badduke, twongere okuŋŋaanya ssente ziyambe Buganda government okulwanyisa obulwadde buno obwa sickle cells. Tuyanze gwe mukulu w'essomero ate mwebale nakubiriza abaana okulaba nti baanukula omulanga gwa Ssaabasajja ne bava wansi nga bamanyi Ssaabasajja yaani ate n'emirimu gya Buganda nagyo nga bagyenyigiramu bulungi nnyo. Kiba kiraga ebiseera ebitangaavu eby'Obwakabaka obwa Buganda. Tweyanzeege. Ow'ekitiibwa, olina ekigambo ky'oyogedde awo n'okubiriza abaana ab'amasomero nabo okuba nga beekebeza obulwadde buno obwa sickle cell ate nga tulaba nti gwe mulanga gwa Ssaabasajja wakubeera nga abantu mu Buganda balamu bulungi nnyo ddala, naye abantu bangi badde balowooza nnyo nti oba oliawo okwekebeza okwejjanjaba kubeera kw'abantu bakulu obulwadde nga buno. Naye kati olina ekigambo ky'oggyeyo ekirungi ennyo nti n'abaana abato bano basobola okugenda ne beekebeza n'akula nga amanyi wayimiridde ku bulwadde buno wakati nga tweteekerateekera emisinde egy'okunaku olw'Essande. Kikulu nnyo abaana bano naddala myaka gino bwe yeekebeza. Kitegeeza akula amanyi nti mu musaayi gwange ninamu ka trait, ninamu akawuka kano akaleeta sickle cell. Omwana ono bw'akula nga akamanyi naye nga kali recessive nga keekwese munda muli kye twagandawaze ntukiyita carrier, kimuwa omukisa bw'akula tateekeddwa kunoonya munne ate carrier. Kimusindika okukebeza omusajja oba omukazi oyo gw'aba alabye gwagenda okuwasa oba okufumbirwa. Bw'amusanga nga naye carrier munne kitegeeza nti emikisa gy'okuzaala abaana abalina ekirwadde kino mingi, ajja kunoonya omulamu. Tusobola okuba ne bacarrier abangi oba oli awo abamu bwe balowooza, naye kitutaasa ekizibu ky'okufuna abalwadde ddala. Ssente omuntu z'okozesa okujjanjaba omwana, emiranga n'ennaku ebeera awaka, obwavu buba buyingidde ng'obulwadde buno buyingidde awaka. Kubanga bannaffe balina obusobozi nabo tebakisobola abasinga obungi, kubanga kikwetaagiza miliyoni ezisukka 600-700 bw'ogenda okukyusa obusomyo ogamba nti kati oziddwa bujja omubiri gwonna guzimbiddwa. N'olwekyo twagala nnyo okunnyikiza ekigambo, ebintu bibiri bye twagala okunnyikiza abantu baffe okwekebera n'okusaasaanya amawulire gano, kubanga bwe bulwadde obutalina ddagala nti owonedde ddala okujjako ng'okyusiza obusomyo ate ne bamu ne bakyusa obusomyo ebiseera ebimu bagaana okutereera. N'olwekyo twagala nnyo okukubiriza abantu okwekebeza. Kyekituleeta mu masomero gano nti bwe wakyali abaana b'eggwanga abato abateekeddwa okumanya obuzibu buno, ffe abasinga twafuna omukisa, twakuba bukubizaala ne tufuna abakyala, n'okubazaala n'ozaala abaana nga balamu. Kakati ku mulembe guno omutebi ogwa information technology nga buli kintu kyonna kiri ku internet, omukisa ogwo abasinga temujja gufuna. N'olwekyo mbakubiriza era mbakunga, oba oli musajja mukulu oba oli musajja mukadde, manya status ya famire yo yonna bweyimiridde. Bw'onoogitegeera obulungi ojja kulekanga ne mu kiraamo okitaddemu nti abaana ba famire yange endwadde enamutta sickle cell mukenenya nga tonnafumbirwa nga tteeka oba nga tonnawasa nga totaleeta wano mukyala mu lujja luno ateekeddwa nga okukeberebwa. Maliriza nga nja kukubiriza ne bannaffe bannaddiini n'obwetuwaza obw'ekitalo mutusaasire mu nteekateeka yammwe, mukole puroguramu nga muba mugenda okugatta abagole mubakebera bagaane bugaanyi nti nze ndi carrier nange ndi carrier, naye ffe tweyagala okukamala, ffe temutwawula. Bakiyingiremu nga bakitegedde kuba si musango, naye okusinga bakiyingiramu ne batandika ne bejjusa ate ebiseera ebisinga nekyemugamba nti mu kufa ne mu bulungi tekibeerawo lwa nsonga bazaala omwana ogwo ne batandika okubagana ebikondo, omukyala n'adduka oba omwami n'adduka. So embeera eyo abateeseteese nga bukyali akira. Owekitiibwa obubaka obusembayo naddala ku nteekateeka y'oku Sande?
ku nteekateeka y'oku Sande bwe mutulaba nga tutandise okuyingira amasomero gano kitegeeza tufe ng'abatesitesi tuli bamativu tubateekeddeteekedde bulungi mu bufunze nja kufulumya puroguramu enzijuvu kubanga ewedde okuteekateeka naye nga kyenyinza obbategeeza nti ku ssaawa 12 muteekeddwa okuba nga mwenna mwagweredde mu lubiri ku ssaawa 11 tujja kuba tugibagulidde bulungi nnyo okusobola okuyingira 12 n'eddakiika 2 Katikkiro wa Buganda ajja kutuuka bw'obanga omanyi nti oli mabega wa Katikkiro wa Buganda mu bitiibwa byo n'obuwombeefu nkusaba kubanga kati abasigaddeyo mu maaso aba Ssaabasajja beera ng'otuusa ku ssaawa 12 n'eddakiika 4 bassebo ne bannyabo tewakyali kubuusabuusa nannyini nseenene agenda kulabika eri Obuganda naye ate bw'anaaba alabise kitegeeza nti ku ssaawa emu yennyini ey'okumakya 21 tubasimbula 1 n'eddakiika 5 10 tubasimbula 1 n'eddakiika 15 aba kilomita 5 tubasimbula n'olwekyo mwe balindwa emijoozi gitandise okukendeera katale bwe ginaggwayo njagala okukunga abantu ba Buganda tumanyiddwa mu bugunjufu n'obukkakkamu manya nti guno omukisa gukuyiseeko tetugenda kubisayo mijoozi mirala ngera bulijjo bwe tukola bwe tugamba emitwalo 5-6 giba gyegyo tetwongerako n'olwekyo temujja kukola fujjo ku Bulange temwekalakaasa temumenya bintu temuseera mijoozi gino gugula omutwalo gumu oli bwakugamba nti agutunda emitwalo 2 wandibadde omukwata bukwasi tusobole okutereeza eggwanga lino twagala okwebaza BBS etukoledde omulimu gwa ttendo eyongeddemu amaanyi mangi kino kye kyatulwanya nga tufune TV eyaffe obwaffe ng'Obwakabaka bwa Buganda tulabye nga akatale kalinyira ku sipiidi nnene nnyo olwakino TV endala gye zitasobola kukola kye mbagamba bulijjo Buganda eteekeddwa okukola abalabi batasobola okukola esobola okufuna abalabi batalina n'olwekyo bwe tuba tusobodde okustreaminga live ekiri very very expensive ne tukunga Obuganda bonna Buganda egenda ku ntikko buli kintu kisoboka tuyenza tweyanzeege tetusobola kuba ntusukawo wano tunjagala nkuzeeyo wa muganda wange Morris Mukiibi mu studio ate tulabe ebirala ebiddako enteekateeka zikyagenda mu maaso wangi gye tugenda okugenda nga mu nteekateeka y'abantu okugula emijoozi muganda wange Morris Mukiibi nange kankomekereze wano ate tweteeketeeke tulabe awalala gye tugenda okugenda twongere okukola omulimu gwa Ssaabasajja muzzukulu wa Mugema Katumba Gerald Ssaabasajja Kabaka awangaale weewaawo wabale nnyo Katumba Gerald nkulinze naku z'omwezi 7 ekituufu eby'emisinde obibaddemu nnyo obyogeredde nnyo naye tetwagala tulabe boonooteka mu action nga tutandise okudduka wali awo ku makya nga beena atusimbudde emirundi 20 mu obugumu.